Tuli ku lifestyle tusinzira Kampala ze waswa Emmanuel abanonya ku waswa Emmanuel Facebook account kwetu isanga tujja kunyumya muko just kubya plot sezo wira ngombuza kubya plot tulaba ate bidako kakati Rose Construction yeli ku 0788 chinana munya nsanvu mwemu chenda mutana bo webali yao bakola kuzimba kulongosa kuba plani nyumba construction bakubireko call them don't send a message call chonchi bagamba nyo omwana omwala Faith Ntabura nabagamba yamenya record esoka record yamenya ye mukyala eyakasoso kubera very strong nga sex tape ye erikinze obanga video ye eyobwererebwe etonye yomu kubachala bachasizo kubera strong bena lindabye abakalu nabera mukalu nnyo natagala kumanya wati next era ne yekaza mbuli mbera na mbuli songa ono yali kinga video ye ngamazo kwekadanga ne nomwana omuwala nomvubuka katsi netonya ne sasana buli wamunge bijanjalo era nobero tawo kera twatuma yajja kubula yekweke baletani kila ukasukira katsi bigambo na mugama ne video nyira nchazina zegula wayo nega na namba ne wabi waka nange mnundi esatu ebintu tibye bityo kati sinava na mugamba agenda mwa wabida ikisoka ya mule pinga oloku mutandishi ngile nyalie nye bidala nono mwala avudio na gamba agenda kulopa kati sikonzo ogubade ogenda mulo pa msangoche nti agenda kuwabida kati si obuta mubulida nti aina sirim agama nti ya having a sex ne kati se mnundi esatu ikisoba mwesatu na ye nga kati tambulida mazima nti mulwadde omwana no Faith agamba nti yabiwuliranga mu ngambo ngense mugamba nti munango yo musajja goli naye mulwadde wa sirimu naye munga ye Faith weyagenda weyageza nga kobuza kati sindi munango byempulira bitufu oli mulwadde oli nyamukaveera oba nga kati sa mugamba no it's okay ze ndi mulamu siri mulwadde eze mbozi bali muzabwe omwana agamba nti Lord yona mwe baseke mfunda satu gatambulira mazima nti aina sirimu kati agamba naye agenda kuwabira katsi oloku mtu chalinga psychologically na muteka at a risk of getting HIV agamati yengo mchala alimbwela likilivu in fact yalimbwela likilivu not until uyekeweza na achizula ntaina sirimu kati agamati embera ya mkasi ya mwisamu yoku mtu chalinga obongo psychologically ngaroza alimulwade kwa jokila katsi ya langida last year ndi mulwade wa sirimu kati umwala agamati bango nabade ni katsi nga mwiba kako ninga tamugama taina sirimu kati ha bwe gutwe tuli so omchalo no simanyi wa mukoti anagwangula omusango wadenga mateka ge gwanga muchimanyi chigambibwa nti bobo omuntu omwiro omu affecting with AIDS ngatategedde wanga tomugambye mu mateka gwanga ovunandibwa that situation kati ono muwala is it right okugenda awabire kati ono mwala ina mission ndala jaliko egende dokusula kati chichi lwacha ali strong nyo lwacha ali brave nyo lwacha ali medeko twaitu musubira kubanga asirika yo kubana ani musubya kati kubaka tuna bafuse news esim public kati bwaleka na ino mwala wazomulo kati saleka no mwala zomulo tukole tutya nze wasema Manuel Karuline bimukoti jebina gwera